ku Ugandan lifestyle nze waswa Emmanuel mwasuze mtamu naba tugoberera kansubire muri bulungi obula mugamba ki mujye bale koje mukwasaganya nabagame nti no week tugeza kubanga twajiwaddeyo tugeza kusosolera nokulaga omukulu omugenzi kati alihaji na santebe Ssebagala abanji gomita seya ebirungi byazza akola nebyafa byaleze kubanga musajja abade musajja waziriko dinyonga bochulira ebintu bingi byazaamula. Anyway, obeda tunyumya emboozi ya Ssebagala byonna tuze tubyogera yazaalibwa ddi biki afudde ki tubyogedde nnyo. Naye tetuyogeddeko ku love life ya Ssebagala n'ekiraamo kyo kigamba ki okusinziira ku byafulumye oba okitegeera. Tugatula akadde kano tutunuleko mu bimu ku biri mu kiraamo ky'omukulu Ssebagala love life ye mukyala waba bakyala be babadde baani abaana alina bameka bebaani bali ludda wa ani agenda okubasikira oba okitegeera byonna enteekateeka bwe zijjukira okuzira kwa Ssebagala kuliwo ngenda kusoma ezi nnya kunaku le sande nga tugeza kuba nga tulinda abaana bonna tubasubira jangwa we bali abali ebweru era nga bino bye biri mu kiraamo kya Ssebagala alihaji na santege then ne love life y'omuntu abadde addukanya atya obulango wadde musajja wa bakyala nnyo ate mukwano gw'abangi oba okitegeera nga musajja muli wa rwa we bulamu oba okifuna naye bwebu ku bigambo byagamba nti ye teyakwananga abakyala be bamwagalanga era bamukwananga nnyo olw'okuba nti yabeeranga so smart oba okitegeera ate yakera okuba muli ku sente oba okifuna sobe kutebe guli omukulu ono mu kiraamo kye kiraga nti alinamu abaana 18 be yateekamu era kigambibwa nti bwe baali abalala abatali mu kiraamo kino ne bazuuka famire ejja kutuula ebeetegereze okusinziira ku biwalagana n'ekiraamo kye kisooka ye taata we omugenzi Shabani Ssebagala ye yazaala abaana 27 okukitegeera era okusinza ku by'ensoma wano bigamba nti yafudde alaze omuwendo gw'abaana 18 kyokka ng'ebaali abala abatali mu kiraamo kino famire ejja kutuula yeetegereze ensonga ezo bwe yalanga n'okwesimbawo mu 2011 omukulu ono yabuuzibwa ani gw'agenda okutwala ng'omugole agenda akole ki yeesimbyewo yabaddamu kimu nti yalina abakyala be basatu era kubana abakyala kwaliko omukyala amanyikiddwa nga Gera Mosha ne Nava Nabagesera Agera yafumbirwa Ssebagala mu 1979 n'afa Joli abalamu ono 2017 mu July. Then ate Nava yali speaker mu KCC. So si KCC ye kati tutogeza KCC eri yasooka yali speaker mu KCC owekitegeera. Era bwe yagenda naye mu America mu biseera ebyo bamukwatira owekitegeera ne bagulako egyo emisango gy'emmanyi baali bamugulako. Bwe butyo guli. Then omukyala owokusatu ye mu kiraamo tebamwogerako. Era tebamutaddemu okusaba kugenda abantu kigambibwa nti mu kiraamo kye yataddemu abaana 18 okuli abakyala okuli n'abato abali mu primary. Okitegeera. Yalaze talina namwandu yenna gwalese mu maka wadde gwalinako ovunaanyizibwa. Kitegeeza maka gamyo tegabadde muntu. Oba gwe yagattibwa naye kubanga be yawoowa yabalaga oba baava mu bava mu nsi. Then ebimu ku byogaga byalese omubadde amayumba, ettaka ne bizinesi ez'enjawulo. Zino zo kigambibwa nti talina gwe yazikwasizza nti gundi gw'ozinako bw'enkomeredde yazikutte zino bizinesi ze n'ebyobugaga byonna n'abiteeka mu kampuni emu era nga kampuni eno buli mwana we 18 abo buli omu alinako omugabo era agamba nti teri na wananyini bw'enkomeredde ku bintu bye bino. Then okusinziira agenda okumusikira yalonze muto we Faruku Ntege Ssebagala. Faruku Ntege Ssebagala n'asuubira okwesimba we bakindye oba West wa East alinga agenda okuvuganya kuwa MP era nga yagambye nti ye mukuza w'abaana bano Faruku Ssebagala yagenda okuba nga yakuza abaana bano era yakuutira nnyo abaana be okwagala ennyo Faruku n'okumussaamu ekitiibwa kubanga yagenda okuddawo nga kitaabwe. Then alinayo n'omwana empya w'emyaka 5 era nga yamuzaala mukyala amanyikiddwa nga Nusifa Nakato owa People Power. Ono Nusifa Nakato wa People Power akulira abakyala mu Buganda region. Okitegeera amulinamu omwana amulinamu abaana babiri ssaako n'omukyala Sylvia Owori ndowooza ne ono y'emisono naye amulinamu omwana omu mulamba Sylvia Owori ono designer
era designinga atana kuva ko designer wengo zabachara so aina no abana abali myaka 5 bwo kitegera unadala kuva people power ono mukodo ni mulamba takomyo kubera member abade muko ewa mweyo then abamu kubana list yawe beba no manga benalabyeko kuliko nuwa Ssebagala kuliko Yusuf Ssebagala kuliko Abruna Sagame ol Ssebagala kuliko Sofia Nabagala kuliko Cobra Ssebagala kuliko Shabani Ssebagala kuliko Halima Nantege kuliko Muhammad Nantege Rugwama kuliko Mariam Ssebagala then kuliko Shamim Nabagala Rehema kuliko Nachimuli Badru Ssebagala Isaac Chimuli Nasim Nanteza Adam Ssebagala ne Shamusha Ssebagala asembayo okusinzira ku byakunganyiziddwa obwo kitegere kiramu kitegere bulungi nnyo ekiramu abaana kirimu abaana 18 kindigeti nga bakyala b'enjawulo then wala batali mu kiramu tubatemu omuzuulidde naye nga kiba indigeti nga bakyala kasirivyo woli y'omu kuba mulinamu omwana Lucifer Popawa akulinamu omwana abaana then n'abagesera n'oli omukyala Mosha n'abaana mbawulidde so ngeze ekiti bitu bya COVID biyamba asumye byogenda mu karantini kasoja ne certificate yo tuine subi ndi weekend wene gwirako abaana bonna bajja kwawe bali wano kukutaka basobola okubanga baziika kitaabwe oba okitegeera ku lunaku olwesande bwe butono buli nze wasomano ndo zekyo mukitegeere so I think ebisinga obyo bitaddewo tewakya n'ekimuntu bajja kusibagala tumuleese ne tumubateerawo abadde musajja mu loodi nga n'ensimbi alina kale